Okusaba kw'okukuza olunaku lw'ekibiina ky'abasajja abafumba abakristaayo Kifathers Union mu bulabirizi bw'ennamirembe ku kkanisa ya St. Luke's ekibuya kwetabiddwako abantu bangi. Kukulembeddwamu omulabirizi w'e Bukedia Right Reverend Samuel Bogeregesa ng'ayambibwako omulabirizi w'ennamirembe Right Reverend Wilberforce Kitoluwalira n'abayimbi. Bw'abadde abuulira omulabirizi Egesa, essira alitadde ku ngeri y'okunywezaamu amaka olw'obukulu bwago mu nkulaakulana y'eggwanga. Naye empuliziganya bw'eva mu bufumbo amaka tegabeerawo. President wa Fathers Union mulabirizi bw'ennamirembe Wilber Nayigambye alambuludde bw'ati ku bigendererwa byabwe mu kukuza olunaku luno. Tweza obujja mu ebirayiro byaffe bye twakola, tugezaako okulaba engeri gy'osobola okunywezaamu obufumbo bwaffe n'okubuwangaza n'okubeera nga tuli basanyufu mu bufumbo bwe tutambuliramu. Ate omulabirizi w'e Mukono eyawummula Eliya Paul Zinda akuutidde abaana abasoma obutatandika bya bufumbo nga bakyali. Abyogedde asaaka abaana emikono ku wampewo SS kulwegayaza. Ategeezezza nti abaana abasinga naddala abawala balimbibwa nnyo abasajja ne babajja mu masomero okukakana nga babalemesezza emisomo gyabwe. Okutandika ebyobufumbo nga mukyali wampewo nabana abalinzi bayinza okubakubereza babalimbalimba tulina akulimba reduce you to nothing wenkulowoozaako n'okwebakaseba ani akulimba. Asabye abaana abateereddwako emikono okunywerera ku kigambo kya Katonda. Ate Mike Ssekago omu ku babadde mu nteekateeka eno okulaba ng'abayizi basibwako emikono ategeezezza nti balina okusoomooza kungi. Bw'abanga atali mu kusoma ate n'atandika okukwatagana n'abalenzi n'aba bamujja ku mulamwa abaalidde ekigosibatula batajja kutuuka ku ekyo obaddewo ekyabaamwagaliza. Ate omubuulizi eyawummula Stephen Kabenge asabye abantu babeera abatukuvu nga lwe bayinza okutuuka mu bulamu obutaggwaawo. Kyo twebaza Katonda olwa Nuuho no Sserwanga ne banne abaanyweza okukkiriza kwabwe newankubadde nga waliwo embeera embi gye bayitamu. Bino abyogeredde mu kukuza olunaku lw'omuyima waabwe Nuuho Sserwanga e Kasenge gye. Omugenyi omukulu Richard Muleme atongozza akatabo n'awaayo n'akakadde n'ayongerako n'endaliza abayimbi. Ne miliyoni emu. Waliwo abayimbi wano kwaya zibadde nnungi, zibadde kwaya bbiri ez'abakulu ezasooseewo nazo ojja kuzisaako miliyoni emu.